eza corporate league ez'omwaka guno zizzeemu okuzannyibwa olunaku olwaleero ku kisaawe kya Ssetendekero owa Kyambogo ng'ebitongole bivuganyizza mu mizannyo egy'enjawulo. Mu Volleyball, ttiimu ya BBS Terefayina yesoze omutendera ogwa kota fayinolo bwekubye quality chemicals ku bugoba bubiri ku kamu. Morris Muchibi ononga ye manager wa ttiimu ya BBS Terefayina agamba ekibaleetedde okukola obulungi mu muzannyo gwa Volleyball kubadde kweteekateeka bulungi. Empire etaano gyonna tukoze bulungi, tetufunyeemu loss n'emu, ate mu ngeri emu n'emu Volleyball. Tusobodde okuwangula omupiira gwaffe ogwasoose n'abasipura, ate tetwongera okudda ne ku levu ey'okubiri, nabwe kityo kitegeeza tugenze ku quarters mu ntekateeka eyo eya Volleyball. Okusima kwange kugenda eri management olw'okutukiririzaamu ate ne batuwa ebyetaagisa okusobola okuteekateeka ttiimu zonna. Ate mu muzannyo ogw'omupiira ttiimu ya Movit y'emu ku zikoze obulungi eno ng'esobodde n'okugwa maliri ne radio ya Kyabasa nga tewali alengedde katimba ka munne. Ebyemizannyo bino kya bulamu era ng'ekitongole kyongakyo kibye enkalejinga abakozi baakyo okulaba nti bajja mu by'emizannyo. So esaawa eno ekirala nti nga Movit ku kimeeza tuli bannamba bbiri. Kapitaani wa Movit agamba ekigendererwa kyabwe mu mpaka ez'omwaka guno kuwangula kikopo era akakasizza nga bwe balina abazannyi abagenda okutuukiriza kino. Buli ayimiridde mu kubo lyaffe abadde tasobola kuyitawo. Tugezezzaako buli kimu era nga Movit tulwanye nnyo buli gemu gye tusambye tugiwangudde mu corporate league. So olunaku olwaleero buli yenna abadde ajja mu kubo lya Movit abadde tawona. Ate omuzannyo omulala oguzannyiddwa olwaleero gwe gw'okusika omuguwa era ttiimu okuli Uganda Breweries, NSSF, Stanbic Bank, MTN n'endala ze zimu ku zikoze obulungi. Kale tuyanza nnyo tuyanze ge mubadde balabi balungi abamawulire gaffe Ageesigika kuva gye twatandika.